أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Omulundi oguwedde twatunuulira olugendo lwaffe nga tutolontoka ne shaitan Iblis, Allah nga agikolimidde era byagenda okuwunzika ng'egobeddwa mu ggulu mu jjoogo ery'ekitalo, oluvannyuma lw'okuweera nti Allah agiwadde emyaka paka okutuuka ku ngombe erisooka okufuuyibwa ey'okutta buli kitonde nayo lwegenda okukombezebwa kufa. Baagiwa ettundutundu ly'obuwangaazi nga ddene, naye nga bwe tukimanyi nti waliyo okufa, ebitonde byonna ebirisangibwawo nga biramu. Yawma yunfakhu fi ssuuri, olunaku lwe bajja okufuuwa eŋŋombe nayo lwerifwa. Etuukirize etteeka kullu nafsin dha'iqatul maut, efe. Awamu n'ekyo yalina abazungu kye bayita arrogance, okwematira, negamba ai Allah nga bwompadde emyaka emingi n'obuwangaazi obuyitirivu, ate nga ngobeddwa mu ggulu eno, nga nangobesezaayo Adamu alayhi salaam, tugenze naye ku bulamu obw'ensi. Ekigambo nsi, obulamu bw'ensi obwa wansi, kuba essanyu lyabwe era siri ery'olubeerera, siri eddungi ennyo. Waliyo obulamu obutali bwansi. Negamba nti ngenda okugozoobanya bazzukulu be, tugenda kutoba nabo, nga byoyagala ngenda bagano bikola. Naye nga bwe mmanyi nti mu bintu by'osinga okwagala nkummanyi, Allah Shaytaani yali mumanyi bulungi, era mu kumanya obulungi kyeyava emusaba oluvannyuma lw'obujeemu, ate n'amanya nti tajja kunzijjako era neeyongera okulaga amalala oluvannyuma lw'okugiwa. Yamanyira Allah mpadde, ate ekyo si kye kinene ku ye. Okumpa obuwangaazi obw'ekika ekyo si bwe bunene ku ye, nga bwe mumanyi. Ye yali emumanyi tiwaatola wagazi, ekyo tekirina kye kimusala. Neesaba ekyo kiyasala weesabe, kye tutasobola naffe kusaba. Allah subhanahu wa ta'ala n'abaleeta kuno ku nsi, shaitan ne jjajjaffe Adamu alayhi salaam. Naye mu kujja yawera nti ngenda kutoba nabo, naye mu byonsinga okwagala Allah kyemmanyi nti okyagala nnyo, kye ngenda okusinga okulinnyako eggere. Wala tajidu aktharahum shakirin, abasinga obungi ngenda bagana okwebaza, kuba mmanyi oyagala nnyo okwebaza. Ekyo kye ngenda okusooka obbajjamu, ekyokwebaza. Ne Allah n'akakasa nti wa qalilun min ibadiya ashakur, nti nange ddala mu butuufu Iblis kye yayogera kyakakata. Abeebaza eno gyendi, abeebaza ennyo ndaba batono. Ekibuuzo kiri, oli mubeebaza oba nedda? Fil haqiiqati twebaza. Ani ajjukira nti yeebazizzaako nti alhamdulillahi allazi at'amana wa saqana wa ja'alana min almuslimin? Ebigambo bibiri bisatu byakwebaza. Kale at least okwogera nti alhamdulillah, ani akyogedde nga amaze okulya emmere? Ani akyogedde? Atukakase amazzi. Ibrahim
wallahi sijjukira wona kyogedde nesaba Allah akimpe lwaki shaytaani yagamba okulya mujja kulya naye Allah kyasinga okwagala kumwebaza wala tajidu aktharahum shakirin ngenda bagana okwebaza yalla naga nti kituufu wa qalilun min ibadiya shakur kitegeeza bebaze nnyo ndaba abatono tuli okuva ku makya bukuratan wa asila ne tuli okuva ku mwaka paka ne bagamba nti Ramadan eyingidde abamu ne sitatu ne batagisiiba ne batandikirawo paka balinda ki mwaka gujja naye nga mu mberi yonna gyalidde bisimillah obalaza munaganwa alhamdulillah mpaawo abatatuwangudde atuwangudde saba Allah tuteeke mbaddu babebazi nabbi yagamba sahabi omuntu bwobanga omaze okusaala fuba nnyo ogambe allahumma a'inni ay Allah nyamba ala dhikrika nsobole okwogerangako oyagala nnyo okwogerako wadhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila oyagala nnyo okwogerako ay Allah nyamba mbere mbakwogerako ala dhikrika wa shukrika mubakola ki onteeka mubakwebaza wa husni ibadatika n'abakusinzinsinza ki shaytaani kekyakikubyamu olunkulu yagamba etya Allah nti nze wankola muki mu muliro sisobola kuvuunamira kyokoze muki mu ttaka point shaytaani bagikola muki ate omuntu bwe bw'otuula mu ttaka tukyewuunya nnyo ng'otudde ku ttaka omuntu shaytaani ng'emulinnye n'atuula mu muliro okyewuunya nnyo ng'emwambadde aliko shayatini mandwa twaga nti omuntu aliko ebiwewo nga bimulinnye bamuyita mutya mandwa fi riwaaya tubuuza nti singa omuntu abantu batera nnyo okwewuunya seeka okumanya abaganda nabo baamangi omusajja asobola okutuula mu muliro ne gutamwokya gokyakyewuunya nawe wasoma wano lwaki shaytaani yakolebwa muki mu buliro bwetuula mu muliro kiba kyewunyisa nnyo bwewakolebwa mu ttaka bwetuula ku ttaka kitwewunyisa oba kalogi kyako mukalaba akaliwo kakati mbuuza omuntu oyo atuula mu muliro abasinga bali musamiddeko agishaaka omuntu oyo atuula mu muliro atuulamu nga ishaaka oba atuulamu oluvannyuma lwa kubeera nti ishaaka plus yetuula mu muliro si ishaaka ekikituuza mu muliro kiki muliro mwe yakolebwa naye singa kale katugeze singa ishaaka plus emuvaako kali kamuvaako ne mumuteeka mu busaana nga butuntumuka abeerayo tebeerayo lwaki akomyewo ishaaka originazze naye bw'aba ishaaka ng'afuuse mandwa amaze okwambala eddiba ly'emmandwa tekyewunyisa okubeera ng'ali muli oba agulidde oba akoze eki nga gwe bw'oli ettaka bwe tusanga oli ku mumbu olya nga oli lukyala wa lubuto kitwewunyisa oba oli ettaka bubebi bwaffe buli ettaka kitwewunyisa kakati naye oli nga saana emwambadde n'atandika okulya amanda weewuunya sikakasa nti gwe omusiraamu kusinira ku message eyo kikwewuunyisa kubanga omuntu singa ateekako baziyita zitya zino ze bambala Ibrahimu nga bagenda mu mazzi baleke kugwa mu mazzi life jacket amazzi n'ageera nga akatambulirako bwati ng'ekyennyanja oba embaata nga alina life jacket kibeewunyisa kiki ekimuyambye life jacket noono ekimuyamba okulya omuliro Haji Isaaka nga taliiko mpewo n'omala okumusenera nga gwa sigiri n'okuleeta ku lusaniya nti obwedda tukulaba oli mu muliro ogulya gwogwo gulye agulya naye wabeerako empewo ekitegeeza empewo eri yakolebwa muki mu muliro yiino emaze okwewako statement nti ffe twakolebwa mu muliro tetusobola kuvuunamirwa akoleddwa muki
Allah n'agamba shaitaani ng'eweze aya 82 yagamba la ughwiyannahum ajma'in abaana ba Adamu ne bazzukulu be oluvannyuma lw'okumpa obuwangaazi nze sijja kuno kulima bikajjo ekyo teyakyewerera sigenda kulima majaani mwanyi pamba taaba nedda kyengenda okukola kiki la ughwiyannahum obuzibu bwange ngenda kubagozoobanya ngenda bagwagwawaza mbasiriwaze ajma'in bonna omuntu aliko empewo omuntu aliko ekisitaane omuntu akkiriza mu kisitaane sitaani eragira biki innama ya'murukum bisuu'i walfahsha sitaani etulagira okukola ebintu ebibi ebya bulijjo walfahsha n'ebibi ebijja enviiri ku mutwe alfahish kyekibi ekisusse wano juzi baatusomera ne tulabanga omulambo bwe gwayisangawo ennaku 2 nga bagukola bati nga bagubaaga ne bajjamu ebyenda ne babyoza n'omwenge wulira ateera si kubyoza namata n'omwenge aye ne baddira omwenge ogwo mbu ne bawaako ne bannamwandu ne banywa mbu bamaze okwoza ebyenda ekyo si fahsha tikijja enviiri ku mutwe bw'okiwulira kati genda osome ebya Buganda byonna shaitaani bye yabayigiriza fahsha bivve binene toyinza kubiwulira amatu gabigaana amagezi gabigoba kati aga ngenda kubagozoobanya mbabuze mbagwagwa waze bonna basiriwaze bonna basiriwali illa okujjako ibadaka abaki abaddu bo minhum mu baana ba Adamu mujja kubaamu abaddu almukhlasin be twayita abaki abagumu ku lwa Allah nga ze ensonga zaabwe bazitunuuliza Allah yekka. Sheikh Saibu abadde atugamba munnaffe afiiriddwa omwana Allah amusaasire inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naye basiraamu atugambye obugumiikiriza bulimu empeera naye mbakakasa okujjako era abaddu ba Allah bamukhlasin abayinza okufuna empeera mu kufa ne bagamba nti omwana abadde ku ssomero ke P7 nti otyo uno afudde tuba tukola mu ddwaliro immediate n'ogamba nti afudde nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kyokerekeka nga tonnaba kubuuza afudde ati oba mulimu gwe immediate ne bagamba nti omwana we afudde ng'olika n'ogamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un n'otandika okubuuza ebirala kifunika ani akisobola mufu ya jamaa kigezo kinene ate bagamba empeera gy'ofuna ey'obugumiikiriza inda sadamatil ula nga message wakagifuna the first hand information wakakifuna n'ogambira wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aha abadde atya gw'ofuna ez'obugumiikiriza naye bino bw'obisookamu nti otyo nakitegedde ndayomba ne ku neighbor naye kale inna lillahi inna lillahi yotekola tebagibala kuba otegedde n'ensonga ate ekyo kyekiri kufefeka Umar radiyallahu anhu bamubikira kyangu nnyo omuntu okugamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ng'omuntu akuliko wala mukwano gwo mukozi munno naye omwana n'omukazi si kyangu oba mukwano gwo nga wa munda nnyo. Umar radiyallahu anhu yali mukwano gwa nabbi nnyo sallallahu alaihi wasallam ate mukoddomi we kuba yamuwa Hafsa binti Umar radiyallahu anhu naye Umar bwe bamubikira ne bamugamba omubaka afudde yagamba atya yagamba omuntu yenna ayagala omutwe gube ku ttaka abike nabbi
oyo empeera yazifuna yo statement emuwa empeera ayagala okulaba kikyendi abike nabbi Abubakar yamala kujja nakola ne kutuba Umaru ali mu kukangakanga abantu bonna aga nti Umaru ate Umaru ayogedde Umaru naga Abubakar nagamba man kana ya'budu Allah omuntu yenna akakasa nti abadde asinza Allah yasooka man kana ya'budu Muhammadan Abubakar ajja okumenyawo statement yani man kana ya'budu Muhammadan abadde asinza Muhammad fa inna Muhammadan kadimata Muhammad amazima akoze ki Abubakar yagenda n'atunulira nabbi n'amugamba tibta hayyan wa mayitan nabbi onyiridde mu bulamu onyiridde mu kufa tokyuse eri abantu abafa nga balinga bebase n'amukeberako n'amugamba Abubakar musajja mukulu byokufa bimanyi yadde nga naye yali muko yawa nabbi sallama Aisha bw'amala kakasa n'agamba nti ekifaananyi ky'omu bulamu kyekifaananyi ky'omu kufa n'ayagenda mu masjidi amenyawo statement ki Umaru ali eri mimbali kutuba gyatoola ya muzaata ne zireeta Abubakari muzeeyi n'abagamba nti man kaana ya'budu Muhammadan akakasa nti abadde asinza Muhammad fa inna Muhammada qad maata Muhammad kemba kakasa afudde wa man kaana ya'budu Allah akakasa nti abadde asinzani fa inna Allah hayyun la yamut Allah yakyali mulamu waali Allah mulamu ye tyaliko kiyitibwa kufa tafa yuhyi wa yumiitu faatuwa obulamu ate n'atutta ekisanja kyono kikome Umaru agamba nalinga eyakasooka okuwulira ekigambo nti nabbi afa aya nezisomwa innaka mayyitun Muhammad oli mufu Muhammad sallallahu alayhi yesomera ekirango kye kusibye kyaviri Allah neyeebikanga akisaazisa buli kadde wa innahum mayyitun nabo boosaaza nabo bajja kukola ki ngaebiro ebyo byagenda bimumanyi kati ekibuuzo kiri mu mbale ya bulijjo ku statement ya Umaru empeera yazifuna bw'obanga gwogabaawo gwogolola ebibuuzo omuwa teyaviiramu awo Umaru kimulema kaje giyaziika si byangu bajamaa empeera z'obugumiikiriza saba Allah atugumye naye si byangu Allah agamba qaal Allah n'agamba nti discussion eri wakati wa shaitan nani ne Allah bawanyisiganya mpa obuwangazi nkuwadde ngenda kubagozobanya nti genda mutobe abanannema be baddu ba Allah baki abo bamukhlasin abatuukirivu mulimu abaddu ba Allah abatuukirivu ng'ensonga zaabwe zonna bazizza eryani qaal Allah n'amugamba falhaqu nze mazima falhaqu nzani nze mazima oli bwaga nti nze mugagga aba ategeeza ki nti nze alina ki nze alina sente Allah bagamba nti nze mazima aba ategeeza ki nti buli ekinvaamu gaba maki sina budde busaagana kulimba fa ana alhaqu nze mazima amanyi bagamba nti falhaqu yali ategeeza fa ana alhaqu nze mazima makulu nti buli ekinva mu kamwa buli kyenjogera
buli kyowulidde nga kiva mu nze gajja kuba mazima, nze mazima. Walhaqa aqul, ate nekyengenda okwogera mazima. Abawarabu bo bakimanyi nti kyalibadde mu Luwarabu olwa bulijjo kyalibadde aqulu lhaqa, ne tusoosa aqul fiilu alfa'il maf'ul bihi nejja oluvannyuma alhaq. naye abalimu lbalagha bagamba nti bw'olaba omuntu asoosezza ekyalibadde kiteekwa okubeera nga kyekikola ki kyekisembayo, wateekwa okubaawo ensonga. tuli ffenna kimanyiddwa bwe tuba tuli emmere nga bayisa ettooke n'ennyama, kimanyiddwa kyetooke tolirya nga tolikoze eki, tolikozezza, siwe kiri. naye olaba oliruma tonnakoza. omuganda agamba nti woolumira kuli ogenda okukoza ng'okimanyi nti lyakukoza, naye obudde obulina okayo eri olitwala olikoze nga tobulina, n'otandika butandisi sitepu y'okkoza n'ogibuuka, oluvudde ku suwaani gwe n'oteeka mu kamwa, wanawo okkoza n'obuuka, omanya nti enjala yabadde ki. oba tuli ffenna noono olaba aleese ekifo akikyusizza kyekyabala kirina okukulembera n'akizza ki, omanya obudde bukoze ki. oba ntegerekese bulungi. agamba walhaqa aqul, kyengenda okubuulira shaitaani gwe evanyuma okukolimira tukibeerangamu wasiwasi nti oba nali nsaaga oba nalimba. ogamba ki la amla anna jahannama, nkukakasa nteekwa kwagala na butayagala okupakira mu jahannama njijjuze minka gwe kennyini. muli assurance swaddiru ugwe gwosookayo. waman ittabaaka, nkukakasa na buli alikugoberera, ekyo sisaaga gwe amir chairman mu jahannama, na buli yenna alikugoberera minhum, mu baana ba Adamu bali bogenda okugoza obanya ajma'in, obutalekaayo n'ogu. mesigi kiri awo, mugoberera Allah oba mugoberera shaitan? tukirize timutya tugoberera Allah oba mugoberera shaitan? basiramu nyambi obadde osira mugenda okuyingira ejjana, era sinze batwala mu muliro. twogera mu bwogezi, muli ku Allah oba muli ku shaitan? muli ku Allah. mwabya ennyimbe oba temwabya? mwabya tutyawa wamma mwabya ennyimbe oba temwabya? musomeddwa naye nga temwabya ennyimbe. mwalula abalongo oba temubaalula? temutya timugala nze ngenda okuyingiza ejjana, nkuyambako buyambi. mwalula abalongo oba temubaalula? mwina amasabo oba temuyina? wallahi alazimu nyambakumu, nange neyamba. mwina abasabo oba temuyina? mutidde olutya muyinga bagandi mugenda kuyingira. amasabo tugayina basiraamu, ennyimbe tuzaabe, abalongo tubayina. waliwo muganda wange omu wano yazze eggulo, yavudde wano nga imaani erinnyo, nagenda ewaabwe addeyo okwalira abalongo, naye twakamala okubasomako. yanyumiriza eggulu wallahi alazim, nanga sheeka tuno banzite natuseeka ningaba muzeeyi bajjamaa, abalongo bemusibye mu busiraamu tebaliyo.
Allahu akbar bali bavudde Masaka Kyotera Wakasokoto bazze ku mulimu ibada ne baga nti ani ayogedde nti buno mutawani wa gundi naye yasiriwadde kitaawe yamugambi yanyumiriza olwo lugezigezi lw'abamaseeka bammwe yadde ategeeza nti wano tojja kululeetawo ate kitaawe mukwano gwange amanyi bulungi mutabani we asomera wano naye tewetazze naye kyajja kubeerawo inshallah pisana naye tijamba mulaga mbuuka musomesa okuva mu siniya wano n'amala siniya February akati yekolera mirimu gye ate mutu wa taalimu n'amugawo olugezigezi lw'abaseeka bo wano tebijja kukolawo naye baseeka yadde ategeeza baseeka ng'agamba nti kubanga mmanyi tumanyiganye ate mukwano gwange nyo ne bujombaga abasiraamu mutuleetera abaana tubasomese fwe mutulabamu obujega abaana bamwe tugenda basomesa bya kisiru amasomero g'eddiini mugazimbi mumaaga atusomesezeyo nyimbe nakwalula baana ffe twabisoma wabula tugenda kusomesa abaana bammwe okwokya amasabo gammwe n'abalongo okubayuzaayuza babasuule bye tugenda okubasomesa kuba bo basiraamu era bulijjo mbagamba wano buli musajja yenna oba mukyala ayagala omwana we afe nga tebakolagana amuweerere mu masomero ga ddiini baseeka be basomesaayo kwokya masabo kusinza Allah omu nga tomugattako kintu kirala kiba kitegeeza ati abalongo kubasuula bweru eddiini mujagala gisomesa abaana babonere kati musanze abalongo babayuzizaamu ogamba oti omwebazanga bwebaza nti enkoko eri njikuwadde kiye otutaasizza gwe nabbi waffe wano kati naye sabiro litwokyera eryo lyatulema kyewalikoze nemugenda embuzi eno njikuwadde olwokwokya essabo liri enkoko eno abalongo bano bwonoobuuka n'akabalangulo ffe byatulema gwe ngaoyaziina bwaziina yakini kasi omuntu bwe yali yakini tebina kyebigenda kukola tuli ffenna obaredde musiraamu omukwano gwange anyumiza naye aseeka baasuulira omusajja ebintu oli yayisa endiga ng'agisibyemu olubugo n'agisula mu kikomera kya munneeno munda naye omusajja yasanga ekyalo kikuŋŋaanyi bayisa abantu bajjewo bonna bakitidde omuvubuka yali ava bukana gasijja mwogera musajja mulungi musiraamu ekirevu kyekikomera ye yennyini yanyumiza naye sheekhe nali mwavu obutayogerekeka nyini maka nga ataddewo emitwalo 5 wajjawo endiga n'agamba nti auzubillah olwalo lwenkakasa baseeka mulindwa bye basomesa seeka mulindwa basomesayo nti omuntu bw'oyaziina si mumanya shaitaani egenda ekola ki yeeyonoonera n'agamba muzeeyi nziridde omutafulika akoze ki ne bamugamba nti omala kugisitula Allahu akbar Allahu akbar ng'enseeraba kyalo kikuŋŋaanyi bw'amala aza n'agamba ngisuulawa ngisuulawa ye yennyini yanyumiza nebaga twala osula eri wansi ensi neegoberera omusajja okulaba kyagenda okuba muvubuka nali mbabulidde naye abeerawo wano n'agenda nkisoe n'agamba muzeeyi bampe ekyana abagamba muzeeyi muwana mwekisendeze nakwata emitawo gyatala n'agamba naye bemba ngenda nange naga nti subhanallah kino lwakukiteeka mu mutwe naye nange natya naye nakwata atanga yakini sikugaye nawe genda okere kyekimu oyinza giyola n'ogwa obusiraamu bwo nga buki kuba toyinza kugiyola ng'ateeka olina abalongo teyoleka oba memba eri bo baba bakumanyi bali bamuzeeyi naam amugambye nti omuliro jahannama gwe gwensookayo ekyo tekiri mu bulimba na buli alibeera mu layiniyo mu kisinde kyo
basiraamu akagamba alikugoberera saba Allah atuteeke mu baligobererani Allah subhanahu wa ta'ala naye akagamba balikugoberera Allah alayidde nti sisaaga aliremera ku byobuwangwa muwulidde Allahumma kadballah naam tukambye wallahi statement eyo nkulu wallahi alazim Allah agaye nti ngenda kwogera nze mazima ate kingenda okubuulira ge mazima aganna maddala gwe kennyini kuli ayo bamukakasa yadde nga nkuwadde obuwangazi obungi naye gwe kennyini okuddira ebinyeebwa byo n'obifiirwa oba ekifi ky'ennyama oba ekyengege n'okifiirwa n'oteekako obutwa otege emmese buba buganzi sadaka nange okuwa ettundutundu ly'obuwangazi ddene si sadaka si kwagala si kusiima kwange wabula nakyeteekako nti buli alinsaba ndikola ki nsabye nkuwadde ultimately ebijja okuwunzikira gwe kennyini na buli yenna aliba mu kisinde kyo ndayira ngenda kukola ki kubajuza muki kubafukumulamu akantu wala tattabi'u khutuwati mwewala okugoberera obukubo bwa sitaani oba alkhutwa kitegeeza steps za sitaani muzeewale weegenda eyisa abantu baayo mwe si gye muba muyita naye bannange okusanga omuganda wano mu Buganda nga musiraamu ddala piwa kujjako ku mirembe gyammwe gino naye ffe tuzze bakadde baffe nga bayinamu mukyanganyiko basiraamu ate bwe bakola ki owulya ennaku zino baseeka baweddemu ensonyi ffe tetubuulirangako kuva mu busiraamu bwe tubaddemu kuliko seeka ku leediyo eyeeranga nti nze seeka nina emisambwa mubawulira nze seeka nina emisambwa nomba edduwa naye nga wallahi bwagenda okufulumya ennyukuta zonna ndwadde n'alhamdu yennyini erimu embalabe ya rabbi tuswadde ne tukamala bukamala sheekhe alomba edduwa naye alina emisambwa gyakozesa agaba visa agenda abantu bagenze ne basiriwalira ddala basiriwadde batya nti bwe baba baagala okubabba obulungi sheekha agenda n'abagamba lino eddagala mulimu eriva ebuwarabu omuntu bw'awulira eriva ebuwarabu ebirowoozo bye ne birinnya naga sirya kuno lyawa buwarabu ebuwarabu wali abagenda okuyingira omuliro tabbat yada abirahabi waawa siyali muwarabu oli bwawulira nti nyina eddagala ruya liva ebuwarabu kifaanaganako n'omuwarabu ng'ali Makka munnayuganda n'agenda okukola hijja n'agenda n'omululuusa n'agenda n'olweza n'agenda n'empafu n'atuuka eri mu hijja n'azaaniriza ti lino liva Uganda awava omugga oguyitibwa Kiyira nga tene Kiyira mujjana gyali aga nti kiki omuwarabu bambi n'ayiikira empafu n'olweza n'omululuuza bimuwonye kansa ng'eno ewaffe biriibwa n'ente tetukyabinywa nammwe obwongo bwammwe bw'owulira ekiva ebuwarabu munansonyiwa kubamba mmanyi olina omugamba nti eno ente ndiva Makka emusingira eryenvu lyalimyewo awulira ddala ng'ali ku lujjuli oluliko ne Nabbi n'Abubakari mbamanyi era mwina endowooza buli bulira mu Muwarabu nabaga nti mbeera Makka oba nva Madiina nga wasabilillah mulabya ddala abaana ba Abubakari nga be muli nabo bwe bungo bwammwe mbamanyi wano olinaga nti nze
ndi mutaka wa Madina. Allahu akbar. Atuka ni mukyalo n'abanyuza tubadde kuna abasajja bava ewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Balabika ate alabika ebyafayo byennyini bye basoma alabika muzzukulu we. Mwina obwongo obumpi I'm sorry to say sigamba mmumweka nange bwindi nti obwongo afa kutulowoozesa nti oyo muzzukulu waani nabbi yaliwo ddi eyo toyinza nti bibbo bennyini mwana wattu si ekyo kyokka fe twalinga abato bwe twalabanga Abawarabu nga tulowooza nti niwe bagenda emanju bafuluma muceere ekitiibwa kye twabawanga nga tulowooza bafuluma kiyayozo bw'olaba Omuwarabu ng'olowooza afuluma miti kikuggweramu waalaze. Subhanallah. Baleeta n'engoye ze bakoleddemu hijja bazibaziike si bwe kiri Sheikh. Nga bazaddeko made in China neze Makka. Ekitiibwa kye tuwa eri naye mukuwemu akafaananyi singa ekirowoozo kyo kiba kituufu nga ddala bafuluma muceere ogenda n'akaveera. Obwongo bwaffe buzze bukula bukuzi nakati obumu tebunnakola ki wallahi nange ningamu bw'owulira nti nva Makka ne bababbira ku ekyo olina agamba nti gano amazzi ga Zamzam geyejjidde embekedde wali agenda okubba. Olulala omusajja yajja wanaasomesa zabibu aya ziyatukumula kuli ne hadisi naye zabibu eri baziryanga mpafu zempafu zeeri kusanga omusajja aguze wano mukwano gwawe yagula bamuguzisa ekicupa emitwalo gumu n'ekisuulu naye nga nseeka buno babutusomedde buno lyako ngeri mudde muga nti ezo twaziranga ng'empafu eri atomedde naye sinenya ffenna bwe twakolaki ffenna bwe twakola olwaliro okulaba omuddugavu ng'atambula n'omuzungu mu ttawuni abantu bonna bamutunuulira aye naye yennyini muli alina kyawulira atambula naye akabugumwe oba mwe kibatuukako tusome I'm sorry ffenna bwe tufaanana ffenna bwe tuli bwe tulaba omweru tuggwamu bwe tuwulya ekivudde ebweru tuggwamu. Omukazi muzungu mukadde yalowooza bwanjawulo nnyo balina enjawulo naye obwongo bwe bukulowoozesa nti ono kaali muzungu maze ajanga gwe digestive system y'abazungu Sheikh Gosoma yanjawulo bye tulya bafuluma birala nti bw'onywa amata omuzungu ogenda wali wakunkumudde ng'olembeka kiba kikopo byonna ebimuvaamu nga ggwe kul bagambe bani abagambe la as'alukum alayhi ajra omulimu guno ogwenkola sibasaba mpeera nti oba musooke munsasule mbasomesa ebivudde eri Allah. Banabbi tebakoleranga ki musaala nti olumula mugende muwumule sente mujjanga nazo. Wama ana min almutakallifin ate siri mu beetumiikiriza. Okwetumiikiriza kitegeka nti nyiza mu bye bantumye okwongeramu ebiki ebyange. Ya Allah yayogera mu sura nti law takawwala alaina singa yamala n'amala atuwaayiriza n'ayogera bye tutamugambye la akhadna minhu bilyamini twali mukutteko n'omukono gwaffe ogw'amaanyi thumma laqata'na minhu alwatin twali tumukutulamu omusuwa gwaki gw'obulamu ozinga guyita ayota twali kutudde amakulu yali ategeeza ki nti singa yayongeramu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu singa yamala n'ateekamu ebibye basiraamu nabbi abamulonde
ngate muntu wa kitiibwa kofaani ayinza okunyumya emboozi n'atayongeramu yali mufu abatudde wano nze sikisobola n'onyumya ebintu n'otayongeramu bw'otayongeramu tebinyuma olina okuteekamu bakuwadde bya boyiro ogenda obinyumiza munno nga bisiike ne mutuuka n'obikayaniramu nti wamwe oyo tabaddeyo basomesa yeebase nze mpulidde seeka agambye abawarabu mu toyireti bapama muceere kisi bw'agambye nti wamma ani abadde mu taalimu ne mukayanira ekyo ng'ate bwe ŋŋambye haji alonaka bwe ŋŋambye ate mwenna muva wamu kati oteekwa okwongeramu osobole okumatiza gwokola ki naye bannabbi si bwe bafaanana baba bakuume masumin era allah aga nti n'amala ayongeramu oyo aba mufu mu mesagi yaffe temwongerwamu kitegeeza ati protectinga bigambo bya allah ekitegeeza buli ekiri wano kiki watammat kalimatu rabbika sidqan adla obwenkanyi obuli mu kimuli kitali kya allah ate la mubaddila tewali alisobola kukyusaamu ateekemu ekirala ate ebigambo bya allah byonna kawo tewaliiwo kigambo kakibeere nga kyali badde kya nsonyi ibrahimu waliwo ebigambo byebayita tabu mu luzungu byebifaana bibyo nti mu society bw'obyogera oba owemudde kibwe kiri tebiyisika mu kamwa era ne mu luzungu bakiyita tabu nti bya tabu tosobola kukiyisa mu kamwa yadde buli omu akimanyi naye olina okukisabika naye Qur'ani ekigambo ne bwekyali badde nga kyesisiwaza ekisabika anna yakunu li gulaamun maryamu agamba nyinza ntya okufuna omwana omulenzi walam yamsasni basharun nga sikwatibwangako muntu kukwata afuna omwana bakwatako mukwate statement giwulire walam yamsasni basharu tewali muntu yali ankutteko tiyagambe musajja kuba bw'anaakijjayo omusajja walam yamsasni rajulun rajulu akimanyi era yakyogera wekisaanira arrijal qawamuuna ala nnisa abasajja be balina obuvunaanyizibwa ku bakyala eyakyogera abasajja min almu'miniina rijalun ekyabasajja yakyogera naye wuli olulimi oluwo ekigambo kitegerekeka kya mu buliri naye wulira bwe kivaayo anna yakunu li waladun nsobola ntya okufuna omwana ani ayogera ekyo agamba ani jibuliiru amuleetedde ki obubaka namugamba ogenda kuzaala naganti nzaala ntya walam yamsasni basharun siina muntu yali ankutteko si musajja musajja tekijjirawo ekibuzo kiri gwe omusajja omukulu amanyi omwana bamufuna bakwatako bukwati bati naye buli olulimi oluwoomu allah olya bayibuli bwegamba kunamvenvu biwulire yakubu akwataganye ne allah ne bamunyiga embarakaso kigambo oli mukereziya oyinza okukyogera yakuna agamba onzita kati ekifaananyi embarakaso oli olulimi lwa allah n'agamba nti allah yali atulagira okunaaba janaba okunaaba ki okutayammamu aw jaa ahadukum min alghaiti aw lamastum nnisa lam tajidu maa alghait kitegeeza ki alghait mu lulimi olwarabu kitegeeza ekiwoomu naye abawarabu waabwe tebasimanga toyireti era ffe twagenda e sudaani eyo musana mungi otakula butakuzi noba otatakula
mu ddakiika 3 ky'omaze okufuluma kibange efunfugu. Sudan mu Khartoum n'oyoza olugoye essaawa 4 ez'ekiro, ssaawa 4 n'eddakiika 10 oba olwambala mwana zokka. حرارة شديدة فوق 40 eri waggulu wa 40. wala yunabbi'uka mithla khabir, teri ayinza kubuulira bituufu nga alina experience. So ebintu byakaliranga ki kakati bayinanga ebiwonvu bye bagendamu eyo kakati mu kifo ky'okugamba nti bw'oba ova okukola kiri ne bagamba nti awuja ahadu omu bw'abazze ahadukum min al-gha'it ng'avudde mu kiwonvu, bamanyi mu kiwonvu kikola ki ng'omuganda bw'agamba nti nva mu 15 aba oba kinyuma okusingako ga nti nva ayine toijazi nva pama tekinyuma naye kyo ky'oba okukola si bwe giri, naye olulimi empisa oba ekitegeera bwe tuli mu ssomero liba musonyi, olulimi luba awula amastumu nisa oba mukutte ku bakyala, omukyala bwemukwatako omaze okufuna janaba. Kakali olulimi akawoowo akali mu Qur'ani temuli kuwemula, nabbi tayinza kukikola. Era ekimu ku biraga ng'ekitabo kiri ekya Bayibuli kirimu oluwumu kyetaaga kanzironziro kukirongoosa. Olulimi Abawarabu terubeesisiwazanga kubaga Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu bye baali bamuwayiriza abatali basiraamu tebamugamba nti omusajja oyo museegu awemula. Bamuwayiriza eddogo, bamuwayiriza obulalu, bamuwayiriza ebitontome, naye tebagambako nti awemula. Kitabo tekiriimu kuwemula, kitabo kyesimbu. Olulimi kirukanga matu, buli akiwulira akantu inna ala halawa, ebigambo biwoomu. Aba tuli ffenna ekyo kitutegeeza nti naffe bwe tubeera nga tetuli mu kiraasi nga wano tekisaana kukubawo kiki kigambo, naye mu kiraasi tukikubirawo, kubanga abasajja abaana basomesa biology nze basaasira musomesa mutya abaana bamala kkala nawe kuba okuba bwatamu biology nze musomesa nga mulimu omwana we katugende mu maaso. Agamba nti wama ana min almutakallifin, siri mu beetumiikiriza kuteeka mu bye batantumye. Muhammad ebigambo by'oyisoma nga biwoomu si bibyo, wallahi si byange. In huwa illa dhikru lilalamin, eno Qur'ani yajja kubuulirira bitonde byonna, kalica zonna, si Bawarabu bokka. Ate Allah yatusasira Abawarabu nga be basinga obusiru. Abawarabu abaliwo mu busiramu tebunajja era bagiyita al-asr al-jahili, omulembe ogwalimu abaki kati n'aba bafaanana bonna baali mu mbeera nga obusiraamu tebunnaba, bonna baali fil jahiliya, baali mu busiru. Yasin yagamba ozze litunzira qawma, ogenda kulwanagana n'abantu kubatiisa ma unzira abaahum, bakitaabwe ebintu baali tebabimanyi fahumu era olumu abamaga nti seeka okufyankanya ebyaffe, ebintu byaffe bajjajjaffe balina amagezi, Allah yabagobako akategeera. awalaw kana abaahum la yaqiluuna shay'an wala yahtadun, bakitaabwe baali tebategeera shay'an kantu naaka wala yahtadun, ate tebaali ku buki. Kati nze nkata mbayimirizeeko okutegeera nga Allah abagobyeko, nze ngenda kumala emyaka 6. Allah yakamala emyaka yakiluna shay'an.
bagamba ayo ya 17 eyo eya suratul Baqara yerimu okufutyanga bakadde bammwe era okugulumiza ebyo ebyekinankananka ebyo byebireetera omusajja omukulu haji musajja mukulu n'agenda ewa jjajjawe gw'atalaba nako omutamiivu omuzibu amusaba emmotoka ne jjajjawo tamanyi kye bayita mmotoka oli ku kabbuli omusaba emmotoka bwe yafa n'agenda eri mu makolero g'abaswidiiri beeri kati asuula nsuula eno sanga abasajja bakulu bavudde wano bagenze kyotera tugenze kusaba bajjajja ne badda mu katemba sente ne bazirya ne bakomawo kale bosiramu bwe bujje yehuda dhalika alkitab la raiba fi huda abagala okuja Allah wali huda Allah agambye kino ekitabo kyajja dhikrun Quran erimu okutubuulirira byonna ebitali kyo dalal ate dalal yahdi ila alfujur dalali buli onoogikwata ojja kukomekkereza ng'oli mu bwonoonyi obwonoonyi obugenda okukutuusa ku kisembayo jahannama saba Allah atuwe okutegeera Quran abatagikkiriza Allah agamba nti wallahi mujja kugikkiriza mujja by force mulimu ebintu ebimu mu Quran nga byetaaga okubitegeera byetaaga myaka nga ffe twatakwanyanga bamaama baffe nga tuli bato maama omwana ayitawa abazungu bagamba mwana yali so curious ayagala nnyo okumanya buli kintu omwana muto curious taye muleetera okubuuza ebibuuzo ebikaluba maama nebimuyitirirako maama omwana ayitawa kali awo kasoma pipiri obwongo bukeetala buli kimu kagala okimanya buli wotambula nakwakoza maama kino ki kyekava kakubuuza biology twavaawa mwana ayitawa maama nekimuyinga yava agamba ayita mu kundi das message received naye bw'oba osoma senior 4 n'obuuza maama wo nga mumaze okulya ekyeggulo maama omwana ayitawa olowooza oyinza okuddayo okusoma amaanyi alina zoli eyo statement yabazoli automatically abalina kukunoonyeza emirimu emirala essomero liveemu kubanga obuuza ekibuuzo ekitabuuzibwa mu myaka gyo ne Qur'an eno waliwo abagitegeera leeti nga kijja kwetaagisa okutegeera bye tusoma kijja kwetaagisa banno baba nabitegeera mu myaka 2 bw'oluusi ozikitegeera mu 6 Allah agamba nti ensimbi zammwe n'abaana bammwe baki bakazi bammwe n'abaana bammwe aduwwu lakum oyo yabatonda akola amasanyalaze yamanyi byateekako akola amasanyalaze oluusi omuti gw'amasanyalaze baguteekako obusengenge waggulu w'obusengenge ne bateekayo ki akaapa akalaga akapande kabiddenja ataali naye lwaki bateekako sengenge abaana baleke okufuula omuti ogw'okulinnya ne beekululirako naye singa sengenge omulabye nga kwali gwe n'olinnya nojja nga weekulula bwoti akulekerawo empale bweyulika nogamba bannanga omuti abasajja bakuteekako obuntu bunkulubudde ani abo musiru naye bukoma ku mpale yokka kusengenge ogwo enkyosoma okyusa empale n'osoma enkya kakati Allah agambye nti mmwe nze mbatonzi ntonze abakazi n'abaana naye baaduuyi bammwe kati tukole tutya fahdharuhum mukole ki mu Luswahili baga tahdhari mukole ki mawulira omukazi Allah amutaddeko akapande kati gwe omuyise mami kiki mami n'akapande kali bikwatagana mami muti gw'amasanyalaze guliko sengenge n'akapande kali mu nnyukuta myufu kitegeeza musaayi gw'oggyeko otaddeko kiragala
kiraga kitegeeza mirembe otyo mami naye wagenda wayitawo emyaka nkulayira Allah kawesa tasobola kuyita mukazi we mami kati yakakasa dda kye bayita aya eri ono mu myaka gye yagikakasa dda ono bamugobadde ewaka iga nti bakugoba nyinza okuba nteebye buteebi abaana balaba ono aluddewo okukola ki akola ki ekibanja kiraki nyumba tatunda kwotakola ki atutsa obwavu tayinza nno kuwasizaawo gye tammwe bawulira abasajja bakaddiwa oyo ye maama nomala okawulira ngaobadde webasinga omulwadde omusujja okola ki enkeero ga bano baatuuya okwata mugenda kufuna muzigo bano kati bagikakasa naye mwe temuyinza gikakasa Allah kyagamba wala ta'lamunna muteekwa okutegeera Qur'ani eno naba'ahu amawulire agagirimu lwampaka baada hiin oluvannyuma lwakaseera giwe kadde temujja gitegeera mwenda kuliviemu kati Haji Kaweesa ne Haji Ishaaka tebakyasula waabwe yajisikage nti eyo navaayo linda ku inshallah naye nze siyinza nti omukazi yatega nti okomyewo tutigomye yeyo salaamu yawaka okomyewo watulese tubunami wabo ate ozze kati muba n'amannya bano abali beyita mami dadi bazaawo gaboggola serubwatokazze gemanya agakulebwa kage gandi serubwatokazze gaboggola asiga emanya agakola eyali akuleetera kasooli babisomesa nti laavu eringa kasooli bwe muba mwakawasaŋŋana wano kakasooli bakateeka nga kawokeddwa bulungi tekaliiko kisiriiza neeki nga akasowaani n'akasowaani n'afukamira nga amukuwa akyalinamu empisa zeeka laavu bwebulawo okutegera diguli oyo ku laavu gula kasooli laavu bwegenda enaabuuka mpola mpola kasooli bamuleeta naye nga tekuli kabikka ali ku suwaani eno alaba enjuba suwaani bagigyeeko batemye 10 etayimu etuuka nga bamutaddeko ekisoolisoli wansi kino kyabeeramu n'ekirala waggulu era nayo neetuuka nga agidde ku kimu kati sahaba tayimu neetuuka ne bamukuleetera nga tekuli yadde kintu ne bakukusimba busimbi awo ogenda mwana nino ŋŋenda kati bw'ogenda ozaala abaana bagenda bawera kyavaga nti onooyo kyeno mukotoba mbiri ku ddirisa nookya ku ddirisa banko basanga Haja asitamye kyayali eri ku ddirisa ayokya wano omwana kyavaga maama ffe twokyewa taata wonna asitamyewo agambuleka amala okwokya kasooli eminwe egyo omusanvu giri awo bwe weeyokyera asibokye eyo igulu eryo tuukalo gyebane bagaa nti oba onooyokya kasooli omukulu ali wali tebakyakumuleeta nakukuleeta bakulaga waabeera oba onooyokya oba toyokye kati mmwe temukikakasa nti gyekiri Allah agamba wala ta'lamunna mujja kukitegeera naba'ahu mujja kutegeera amakulu ga Qur'ani baada hiin oluvannyuma lwakaseera Allah tugambye abakyala mubateeke waka seeka ensi tekyasoboka abakyala balina okukola kiba kiri basiraamu kituufu balina okukola naye omukyala omulimu yagufunye duli nawoowa abavubuka nembeewunya n'omukyala nampita wano famire ngaggamu nebatuuka wali omukyala akolera UK yensi ali Bungereza omwami ali mu America mufumbo bonna baki basiraamu nga nze n'omukazi okusula mu kisenge ekike mu east nze nesula mu north obufumbo mbasi butegeera era ne bumu ku byonoona obufumbo kwe kugula ekitanda ekinene
mazongoto olina okugula ekitanda nga kibamala bumazzi nga bwewekyusa obulungi ogwa busobole okuba wamu. Zawuj mu lulimi lwabwe kitegeeza peya kitegeeza ati ebintu binakuba bibiri. Zawuj mu lwabwe kitegeeza uskun anta wa zawjuka aljanna, simu kuba Canada ng'omwali naye kati bwe bufumbo obuliwo kati kozi kati balina omwana omu nze nempowa neneetambulira. Basiraamu ekitanda ekinene kibi. Ndowooza mwali muwuddeko omusajja ayimba mazongoto, sirowooza nti yali akyogerako bulungi. Nimba sirumanyi naye mwe basahaba muyinza okuba mulumanyi. Omukazi bwe munyigamu akatono n'agenda ku kisenge eri gwe n'akulekena ate otya naawe okwevulungula. Naye bwe mubeera ku kibamala mutobera awo muyombera omwo mu nzikiza. Ate okuyomba kw'omunzikiza kulungi, oyomba n'okuseka n'oseka neakulaba. Oba temuyomba mujja kubiraba byonna byo byogera mujja kubiraba. Bakubuulidde awo yabimanyi kati ate ove ku byakasibu olage ku byalo. Gula katanda kamwe nga katono oti ngegweze katono katumala. Agula ibinene nti abo bazibu ebyalo tejja bisobola. Toyo ajibwe nkumanyirekera ajja kuba utabu. So abakyala olwaleero singa oba ababuuzizza discussion y'abakyala nti bw'oba ogenza okusaba omulimu boosi wo n'akugaa sikuwa mulimu okujjako nga mmaze kukutegeera, naye nga wanoonyerezza emirimu omwana mu yunivasite anoonyezza emirimu gibuzaako ye. Ibrahimu mwina ku masomero n'omugaa nti maadamu omulimu weguli naye ekisanyizo ekisooka kimawe bona okisobola n'okisobola aba takitegeera looza baabasoma aba ategedde nti okitegedde nti nkitegedde bismillah oba nedda olina akapiira nti nkayina bismillah wa ala millati rasulillah bamayiti yennyini. Abasiraamu omukazi ayinza okugana nga abonyebonye n'emirimu ng'ayingidde mu ofiisi ekintu kya ddakiika 3 kimufiiriza omulimu ng'atambudde asobola okugaana. Ibrahimu mukola mutya? Asigamba gwe ngamba ba administrator general bakola batya? babikola. Olaba abakazi baffe agenda bugenzi ayagala kugenda wa musawo omukazi munne akutendera ibingira omusajja oyo ekisa kyayina kinze kanzijako sente nyingi kinga bamutenda abantu empalana z'emirimu. Tukireba bwe ngamba ibingira basigamba ibingira, bwe ngamba Ibrahimu basigamba Ibrahimu. Abali mu bifo bwe bityo bannange bakazi baffe bayinza okugaana emirimu nga babagambye ekintu ekyo mugende mubabuuzeeka najagala nzineseeka kati olwo kiki ennyo kakati Allah kyagambye nti buli kye nagamba omwenzi bagamba kumutta nga mufumbo. Gavumenti ya Uganda Sheikh abamanyi ku mateeka omufumbo gumukwatira mu bwenzi senje 6 siwe kiri ebigege 3 ddala ekituufu kyekiki. Allah agamba mujja kukitegeera Qur'ani buli kyoyogera mugiwe budde. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.